Kachiri nti akuto mu muligwa nchuka chuka muganda. Kati obusoso ze nobulibwe nkwe. The point biri kwe basimba amanyo kwa tuna feno to wela olamu. Wakati mukwera bila nti abasinga obunji batuko kujja mu Buganda bajanga bapaka sibakadde baffe ne babasembeza ne batabika mu bana be waka ne tukulanga tuma ina kubantu nogune gune ba twamalako ne batuga mat oyo noyo noli noli bapaka sisiba na bawaka nga naba mukumwe mama ne mfuna kuyo busika bya bakadde baffe ogogwe mukwano bakadde baffe gwe babalaga ne babasembeza ku level ya semaka Kulebe nene yobukulembeze kabaka tasosola mu mawanga kabaka tasosola mawanga abasoli sema abanyala bonna bajja mu Buganda abasoga n'abanyankole ne bawuliranga abaana be waka ne bayanirizwa mu mbere nnungi ne tuba wasana mu ne tuba kifumbiza abanyina ze baffe ne tuba wasana mu kati obusoseze awobuli ludda obusoseze busoba ku ggwanga naye obulibwe enkwe busoba ku buli muntu yenna si nsonga ggwanga ki Buba buli bwankwe obali kwa baka ba parliament abasuka mu bina abatuna semateka wa gwanga bukadabiri mu butamu 2019 ngera abaye bamu abatuna semateka we gwanga ngabajja bisanja koma ku bisanja mu 2005 okubukade butano butano yayimira ku maguru ga 2 naga mabakadde ba feba na bakulembeze be mulaba babinyo bakwesa bya majage gwanga ne bawamba no kutaba tuno kubachunya naga mababinyo baganya okulemeza mu bufuzi balemere mu bafire ku ntebe Niba mwesiga naba bagana afene bakitaffe abantu bagana mukakade nebaffa kati yabivako yabaya tuliamo olukero bulumi abakadde baffe babukoma wa bafiro buyerere obulibwe nkwe buno bwenjogerako nabanje mbeje twabo nabanja ne kibalama bwe bulibwe nkwe tebuli ko muntu ndi gwanga ne dabuli muntu so okulya mu muntu olukwe bannanga obusosoze we buli nete buli mu Buganda abagana te baba nkwe basosoze twabasembeza abantu mwe yenna etakadinga ya kusosola abayagala twaula ya ulamu Gamati asadaman makere.